is independent. Uganda egenda okufuna obwetwaze mu mwaka gw'enkaaga mu ebiri. Omupiira gwali gumaze emyaka 65 nga guzannyibwa mu ggwanga oluvannyuma lw'omuminsani Sabadinkon Robert Henry Walker okuguleeta mu ggwanga mu mwaka ogw'1897. Omupiira gwasooka kuzannyibwa mu bigo ssaako n'amasomero g'abaminsani okutuusa mu mwaka gwa 1911 Sambia FC bwe yatandikibwawo. Yeye ttiimu eyasookera ddala wano, omusajja eyagitandika yalina muminsani omukatoliki nga Bishop Mulamba, Bishop John William Campling yali abeera Nsambya. Mu myaka gya 5 ttiimu y'eggwanga yali etandikiddwawo era abamu ku baaliko abasambi ba Uganda Cranes bwe twogeddeko nabo bwe batandikira okusambira mu ttiimu eno. Mu gwa 5 3 ne nyingira ttiimu y'eggwanga. Olwo ne ŋŋenda nga nsambira ddala ekiseera ekyo kyonna. Nze nayingira mu ttiimu ya Uganda yagenda Bungereza omwaka gwa 5/6. Buli navu eyo ne nfuukira ddala omuzannyi w'eggwanga. Olwo natandika 5/9. No, 5/8. Kakati mu 5/9 ne ndabika nga ŋŋumye. Naye ng'empaka zennyini zennyini zaali za gosage mu mwaka gwa 1996. Mu mwaka ogwa 5/6 ttiimu ya Uganda Cranes bwe yali esamba e Bungereza yakola ebyafaayo bingi wadde nga yasooka kuwangula mu mpiira ogwasooka goolo 10-0. Bwe ŋŋenze netoola Europe nsanga nnyo ttiimu ya Uganda ng'eri mu bisenge bya clubs mwezino zemumanyi Manu, Arsenal, nze yange West Ham kuba gye nasomera obwa coach. Naye osangamu ekifaananyi kya ttiimu ya Uganda ng'ekulaga ttiimu ya Uganda nga bali mu bigere nga tewaliwo kantu konna konna kalaga. Twasamba omupiira ne tuwangula ettiimu ya Olympic, England Olympic team, goolo 2-1. Amawulire gava gye twali ne tugasanga mu London. Eno mu London ne twali tusigaza kusamba ye ttiimu 3. Naye olupapula lw'amawulire olw'e London waliwo ebigambo bye lwakozesa, mmwe muli bamawulire mulina ebigambo bye mukozesa. Don't rob us, England Olympic team. Ekyo kitegeeza nga baali bawandiikira abakulu b'emizannyo gw'omupiira ne babagamba lwaki mutwala ettiimu ya Olympic ey'e Bungereza ku final ng'ate emaze kuwangulwa abasajja abasambidde mu bigere byereere. Shame England Olympic team. Wabula okuva ku lukyalo olwo omupiira gwa Uganda tegwadda mabega. Kirabu nyingi zaatandika okumerukawo omwali ne mukwano gw'abangi Express FC. Jole jo Kiwanuka eyali munnamawulire, munnabyabufuzi, muyite kyonna kyoyagala yakirimu, ye yagitandikawo. Yalina olupapula nga baluyita Express, kuno kwe yajja erinnya n'aliwa ttiimu ye gye yatandikawo ya Express 1959. Ogw'enkaaga mu ebiri we gwatuukira Uganda eryoka ettunke ne Ghana mu mpiira gw'ebikujjuko ebyokujaganyizaako obwetwaze. Waliwo ekittavu ky'abasambi abaali basobola okusambira ttiimu y'eggwanga. Wabula abasamba omupiira guno ne Ghana abaagulaba n'abaaguwulira ku leediyo buli omu agwogerako bibye. Bwe twali tusamba nabo nze nabalabamu ng'abasambi b'omupiira balina ekisipiriyensi okutusinga. Naye naffe twagezaako nnyo okulaba nti tebatugoba, naye kyansi ne bannene bali ne batugoba. Buli omu akyajjukira nti bannayuganda beesunga nnyo empaka zino ezaalimu n'amawanga amalala. Abantu baasanyuka nnyo ne babeera nga bajaganya olw'ameefuga gali ge twali tumaze okugira ki okufuna. Kunanka ku malwa eyo ng'owulira abasajja bawuliriza omupiira nga gunyuma kadenge na mupiira gol. Mu mwaka gw'enkaaga mu ebiri ttiimu y'eggwanga yayitamu okusamba mu mpaka za Africa Cup of Nations omulundi ogwasooka. Bw'etyo ttiimu eno n'eteeka eggwanga ku mapu y'ensi yonna. Wabula n'okutuusa mu gy'enkaaga ttiimu y'eggwanga era ekyasambira mu bigere omutali ngatto. Ttiimu eyasooka okusamba omupiira mu ngatto yali Express era ffe bamu ku baasookeramu Kitonsa, Dafaala, nze. Ekyaliwo mu biseera ebyo ekitaliwo kati be basambye okubanga bakkirizanga nti bannaabo abalondeddwa ku ttiimu y'eggwanga baalinga babasinga. Nga naye kennyini bw'olaba omuntu nga Dafaala asambanga naawe oga nti yasobola okusamba kwegamba twalinga bamativu. Mu mwaka gw'enkaaga mu omwenda abazannyi abasinga baali batandise okugwa ku mpagala era wano bamusayi muto nga Jimmy Kirunda ne Paul Ouma bwe bayingirira mu ttiimu y'eggwanga. Nzijukira nagamba Dafaala oyo nga nyingi yanemugamba nti nkuganyizize ne sigenda kuvaawo wano nga tusaaga bwetyo ne ngenda natandikira na mubiri.
Munsanvu mwe na President Idi Amin yalagira abasambi abalungi okuva mu timu zaabwe beegatte ku Simba FC eyali esamba mu mpaka za Africa ne kigiyamba okutuuka ku luzannyo lw'akamalirizo. Nga bali ku mugundumu gwa mundu nti mwe mulina okusamba era tewabawo agamba nti bano si bazannyi ba Simba. N'ababuuza n'okubabuuza ng'abasambi ani abasumbwa? Wamawulire ki abawandiikako obubi? Kwegamba waliwo gaayo mubaali bamuyita Katerega omugenzi waliwo mumanyi. Katerega kugamba Amin bwe yabuuza bw'atyo bwa n'agamba ono ampandiikako obubi. Kwegamba teyasula wano ku lunaku olwo. Yayambuka buyambuzi n'agenda e Kenya n'abeereyo. Mu myaka gye gimu, ttiimu ya Express yaweerebwa bannabyabufuzi ate yo Uganda Cranes yaddayo mu luzannyo lw'akamalirizo mu mpaka za Africa Cup of Nations mu mwaka gw'ensanvu mu ena, nsanvu mu mukaaga n'ensanvu mu munaana naye okuva olwo byagaana. Wabula abaagusambako n'abawandiisi b'amawulire ebiseera ebyo balina ensonga ez'enjawulo ku lwaki Uganda Cranes ekyalemereddwa okuyitamu okudda mu mpaka za Africa. Ogenda n'olaba omwana atandika okwogerera omupiira agujja eno ku bigere n'aguteeka ku mumwa. Gawe wali enjawulo. Waddenga Uganda emaze emyaka 15 nga yeefuze, gw'omupiira gumaze wano emyaka 15. Wabula ekyennaku kiri nti embeera eriwo muzannyo guno teraga emyaka omuzannyo gye gumaze mu ggwanga. Ebyobufuzi ebitabangufu, abakulembeze b'omuzannyo abatali b'essimbu, ssaako n'abasambi b'omupiira obutassaayo mutima ku kye bakola, byebimu ku birowoozebwa okubanga bye bivuddeko obuzibu buno. Ku lwa NTV Akawungeezi, nze Sam Mpoza.